Oli ku lifestyle webale nyo kubanga otugoberera nze waso Emmanuel obulamu bugamba ki webale kubeerayo tongero bebaza mwe nabayamba bana Uganda bannaffe gye musinzirira akatono kootola mbajukiza nti kayamba nnyo ne kakyusa obulamu bwa abantu abatali bulungi 0750 18 88 16 mwebale nyo kubanga muyambi abantu baffe musobodo kwanga muyamba mukoze omulimu natenga bulijjo mbankutuusa akaabo Bibaga tiba bingi era mukoze omulimu mubi waddeyo mwebale nyina omukyala gwe ntuuseko wano njaga kwogeraganya muko naye ambuulira ate kiki ekiganye ayetulabe banayogana tusobola okukwatiza mutwe yambe nyabo nsanyusa okusanga nsanyusa okukula abakosebo ojja kunyongerao ku ddoboozi nange nsanyusa okukula abakosebo okay. Amannya go gwani Amanyo gange nze namutebirozi. Namutebirozi. Namutebirozi oyina emyaka emeka? Nze emyaka 34. 34. Okay. No wano wobeera wawo. Mpangisawo. Mpangisawo. Oyindo tokedo kupanga oyina obuvo. Namutebirozi ofa kitundu ki? Ovawa. Ova mitiana. Mitiana. Bazadde boje bali. Bazadde bange gye bali naye era mbeera nga bwetyo nga bwe gimanye yensi eno gye bali nabe bayisa bwabwe mukyala Namutebi wasoma kuko nasomaga ekitonotono n'okomanga mu kiraasi mmeka komako mu senior one okulema okusoma busobozi tebwali bubezi tebwali weera okay oyina okuba enganda ba brother ne ba sister Balina na yeye na nabo. Je bali. Okay. Kakati oyino mwami. Mwami, no mwami nali mulina na yeye yanzirukako. Omwami wali mulina na yeye yakudukako. Mwafuna ganadi. Emyaka ndoza kiringanga. Kubona omwana ndo aweze emyaka musanvu. Aweze emyaka musanvu ono. Kitegeeza mwine emyaka nga munana ku mwenda n'omwami. Okay. So ye musajja gwasookerako? Omusajja gwe nasookerako yoyo. Yoyo. Omwami oyo mubaddewo ebbanga ero tubala emyaka nga munana okusa ku kyombaliddemu wano. Abadde akola mulimu ki? Era yali yeretenkanya bw'atyo bw'avuga ku mmotoka bw'akolaakola ne ku birimulimu ebirala. Okuva wa ndiko kumwagala wano mbadde? Asi we tubadde. Okay. Bano bona abaana babe? Babe. Nyongera ku ddoboozi. Babe. Babe. Okay. Kakati njagala kumanya ongame nti omwami yakulekawo. Omwami yakulekawo ddi? Yani kawo nga nakafuna luno olubuto. Ndabawo nga tateredde ashita tutula n'okkalira. Yakulekawo nga ongame nti yakulekawo nga wakafuna n'olubuto. Omwana abbanga kyoli. Omwana wa myezi esatu. Naye yogera mpola. Wa myezi esatu. Mwana wa myezi esatu. Kitegeeza omaze omwaka mulamba tolina mwami. Lwaki yagenda? Mbeera alabika yamuddusa ssente bwe zaakendeera ndowooza n'alaba nga talina kyatuwa n'agenda n'atambula n'agenda. N'atambula n'agenda. Okuva omwami lwe yakulekawo obaddewo mu mbeera ki? Baddewo nga njozaayoza ku bugoyegoye bw'abantu nankolaakola ku bulimu abaana basobole okufuna ekyokulya. Obadde ngoyoza ngoye nakola ku mirimu gy'okukyalo mpola mpola. Abaana bafuna ekyokulya. Embeera gye tuli mu ggwanga yayonooneka covid yajja okyagikola kyagikolera ddala ne be nnali nkolera bonna abaana baabwe baakomawo beekolera emirimu gyabwe kati mbeerawo bwentyo ne nkimakima ku mazzi naye be nkimira amazzi nabo era tebakyagamba byembeera nzibu nnyo njagala ombuuliremu ng'omukazi akakaluka n'abaana bano musibawo mutya okuva ku makya Tusibawo. Bwe banfunyeeyo ke nfunye nga mbagulira obuwunga bwa muwogo nga baliyo nga banywa obuugi. Okuva ebwakedde baafunyeeyoko.
Ekitegezo ne chimuka byanja. Tali na mumabere. Njala ye mukabya. Temuna nya kuchai kuva kumacha. Tetumba. So ndabange ziri omusango ekitundu. Walu subire chemsala. Kulekanga mukama ya sakirige. Zena siga za mukama. Ya sakirige. Bwoba toyina ocha misana kitegeza nechegulo wainzo butaka. Nemba gamba bana bange mwebake encha wetu na abantu funye mapulia kakati wanonga mpangisa upangisa mpangisa upangisa bamanja bango baganya bakubanja usente meka bana bamanja okuva mu jana bakubanja okuva jana Era ne landiro di abadde ankwatirinde naye atuuse ekiseera atende waliddwa. Obadde ng'omwasente meka omwezi. Mbadde muwe emitwalo mukaaga mukaaga. Myezi mwenda gye bakubanja. Emitwalo nga kinaana. Oinawe essuubi naye ekirowoozo nti zinalabika. Sirina. Bago gampedde. Singa keda kumacha na gamati fulumi ya bintu. Okay, ochali ku lifestyle, wobale nyoko kwango tugoberera. Tuino mchala, mchala na mtebi rose. Chenzo okulaba abachala basinga obunji, abami babale seo. COVID yo na lese bizibu bingi mu family za abantu. Abamba duseko mu COVID. Abanda abachala basinga basingo mothers. Abasajja kasale mu kuba providing lecho kulya chakola kuba sulawo ono mchala gwendi naye abana ina basatu tebaina de chokulya one kisingo mulekanya baby ali wano amabeyi tegali mu yadda amata saa zilinga musanvu kitundu tebanna lya tebasubira na kulya 0750 1488 16 ngeza kubanga omwana ndo Yeye mbera jemula watu chiba wangaliramu. Aino kunonye chokule chiche, chokale no kunonye chavana. Chiba tabaye bachi narabika. Singa nduida ganti, vamu nyumba yanga, uinza kudawa. Sina. Mpazo genda kukubo. Tolino kuja okula zi? Genda kukubo. Ate nalagawa. Nalagawa na abana bano ngabo. Balabani ayinzo kubudami yango ni na abana bano. Na uo mkulu. Omwami okuvali agenda wali muulizako. Simuuliza nga okuba ne simu ndi kuba keriko. Omwana abanga wa miezi 3 yakuleko lubuto. Ndi kandi lubuto. Ebiseera bene ebyo lubuto ani alakulabirira. Nga mwe nkugambye nti nali nga ngeze engoye. Nga bwe mbeera beera obwentyo. Toyina okuwa Luganda lwa mwami enago omanyi. Luganda go mwami gwe mmanyi yo naye ata era embeera sinnungi tasobola kunnyamba kuba naye apangisa bupangisa takutwala nko mu kika kyabo yali tanantwalayo namugamba nga yebuzaabuza bwebuzaabuza emyaka 8 ng'omugamba ntwalako mu kika nga takutwala namugamba nga ntwalako mu kika yagamba ngaki ngamba tujja genda nga ngamba nina byenkya amaliriza naye tujja genda. Bwe yali amaliriza yazimbiramu ennyumba. Simanyi n'amakubo g'alimu munnaayo. Kubanga byamaliriza kuba kukulabirira abaana n'ebya. Ye mbeera yali etya era ng'akyali namwe yalaba lapirya bulungi. Yali nga atulabirira naye yasooka n'atulabira naye olwagira n'egenda ng'embeera ekyuka nga takyajja. Nga takyajja okuya kupangisa n'akuteeka obuteesi. Yali nga takyajja nga ye bw'agenda okukola nga olumu asulayo nga tadda. Nengera muwogo oli yavuddewa? Omuwogo baamumpadde bubi. Baneiba. Minu ebiri gye musuubira okulyako. Egi gye tugenda okulya. Gye ngenda okubatemera temera mbawo.
Banaba. Gama ndagana bifumba begali. Wali manda. Mbadde nsabiriza lusenyete nga nkola bino ebyanda. Bino ebi briquette. Kakati. Bana Uganda basaba kuyamba kino. Na Uganda kye mbasaba okunyamba. Nsaba alina obuyambi. Anyambe. Oba nfunira ku senti nesasula ku land road. Oba oli anfunira wentuula nampunira bakataka kati nebeka nabakati nembeeramu n'abaana bange. Ne banzimbira oba kayumba nembeeramu n'abaana bange. Nsobola obabeezaawo. Ebyokulya abaana. Ebyokulya abaana tebalina n'ebyokwambala tebalina. Obujjanjabi obufuna wa singa balolamu omusujja. Obujjanjabi. Olu ngenda seyo mu ddwaliro lya gavumenti. Ne banyamba yambako. Kati gwe ng'omukyala olinayo ky'ogamba nti singa ofunayo kasente olina akalimu k'osobola okwekolerawo. Nsobola okukola. Nsobola okukola era singa nfunayo ka capital. Nenkola. Nentandika okukola. Kalimu nga ki? Omulimu gw'enyinza okukola. Nsobola okufuna akayumba n'enjiwamuko ku bintu n'entandika okutunda. Osobola okufunako ku kayumba n'ofunayo ku bintu ebitontono. Oyo mukyala Namutebi Rose, ekikaabya omwana gw'alina si kirala, njala nga bw'okiwulira yesinga okubaluma. Baby girl, soko jeka tono. Sembera wa. Uli otia? Ndi bulungi. Amanya go gwani? Nze Joan Nambusa. Tata aluwa? Yagenda. Yagenda? Joan Nambusa wali de kokulia? Uya gala nku yambe ntia? Bedi nsaba kwa. Kuchokulia ya? Wanyo de kachaya kupakumacha? Beba mukubana buli family weze ononeka abakafira mu nnyo beba na bato na bosa aliao no muto munne oli ulunji tasobola kuogerona ebyokula tebayina bano bolaba mamu abangambe chimunti bwe bitaba abagama musibe tujja kulaba ekyokola nenga miyaka kijoteesa najo obo kitegeera problems ezisinga obunja ngambye bwagoba mu nyumba muno taina kubula nali anza kukola ki kudamu okujogenda okubaka ku street taina mwasirizi taina bulabirizi taina adde buyambi bonna bwali nawo nsabanga bitukola bulijjo tuyambe bana Uganda bano akatunoke tuba tuina tugabane ko nabo ebisire bisinga beta gashitano bulamba ne buchuka rent mere byonna omulaba nga ali so stressed omulaba nga obulamu bumweddeko lwambeere eriwo nenge kiteese ebizibu basajja kudduka ku bakyala. Simanyi kiki government ya fashion ekikolera ekyo. Mukyala Namutebi. Wanje se. Nga nkusibula. Bana Uganda manyi bajja kuyamba. Yes sir. Soko badire mbyo singo kwetaaga ebisokerwako. Ebisokerwako bye singo okwetaagira ddala. Yes, the sente za nyumba kuba simanyi oba enkyala ndi road anfulumya oba anfulumya ddi simanyi ne sente za nyumba n'ekirala n'ebyokulya by'abaana n'ebyokulya sirina nange sikyakola sirina kenina olwala kuba kati okusoma ndowooza kuwomubaana aba tebakyasoma naye ne school fees nazo olwo simanyi nebyo ziriva ng'abaana bazzeemu okusoma. Ya school fees tuli bidaba je bujja naye njagala kiti kimu. Ongambe byakulya. Byakulya tetulina. Newo okusula. Newo okusula. Nina ekifali kyo kyenda byekikadde kyandi. Ekifali so kyabo baana kwe basula. Ogwo mpali so kwe basula. Kwe basula kwe bebaka. Ako kwe bebaka kye. Nera bafunira funira y'obugoye goye ne mbasula ko ne bebaka.
yoyo mchala Rose na mtebi mbasaba tukwatagane tuyambe omchala ono tubafunire ku byokulya wakire byokulya byobisoke bijje enjala chikulu nnyo okulya bayabayabayuya tebana chebalide temaina chidako banayuganda banafe tuwangala napo mbega ilide tupeko chetupakulira 0755098 18 16 kujyo kubango yita tukwatagane bana abantu ati tubeko chetupatu sako ekisokedwa ake kitono tuno bafune chebali awakire.